Roma look kind of the unwarrior guy, the guy that your mama only about. At Kagan the police on a item fire. Ah, yeah, man. That one guy, Mindoma, look kind of the unbelievable guy, the guy that your mama only about. Program, Zula Mazma, as usual. Abantu bali Oman, abantu bali Abu Dhabi, abantu bali Qatar, I love you so much. Abantu bali Bahrain, I love you so much. Wherever you watch us from, I love you so, so much. Abu Dhabi guys, I love you so much. Bungereza, nage messages from America, I love you guys. Community bana yabana Uganda, iri mu America. I love you so much, you guys. Thank you so much for the love. We're not promoting from messages. With the class, yes, community. Number one, you look good, you look very good, and you're looking good every 15% boy. Jagalamu sent. Pumpa now, watch it on Pamu sent. On Pamu sent, and better and be Uganda Musana Waka Musana Waka by night. Sana Waka Avakaza Valley of Wero Mutulavi by night. Sana Waka. I did a train attacker. Njuza fuzabu lumbu kwekira ili chiteso na mtuwe sente vanae tuwagala sente vinebe tu wana tuwagala sente za juice manyubo msajia usewo to maintain yourself obo inu kwa la sente sente bobo gena mjimo inogulo utunda inogula chi so mtuwe sente vanae otherwise we mama niza we mtu wasajja baba saja mama mama niza nga yaman nga wabuza what they can offer on the table mtaji aleta kanyama ni six pack ku table yaman so mwe mtu mwatu manyiza era generation wetu bwekula ntino msaji wa mugaso yo yabali na azina ku TikTok yakola zi challenges ku TikTok no sanga basajja nga bakola simanyi challenges no sanga na basirikale betwatu yange edda no sanga basirikale nga bemolera ku TikTok no gamba kati what the hell is this ndenda kama nyanga no mtu wayingira mu basirikale aba mukambo nga ne batata betwatu yange edda ne tugamba ha banange tata uyo bananga nga mama akutisa na kugamba ha tata lwana atuka bwatu ogenda kijja mwenja olo neka titata wetula baba zinyi sebi buto kukutiki toko msajja no ata basajja singa mmanyi tuno mwakula bubi omusajja tunuru msajja no gama mukama katonda what the hell is this ogubuto kakomeno otuguru tuona tulinga twa bwebu tingo bwa kaloli ebitwe abamu mubamu mwakatandi kokoze sesi mutomanya na kumanyobo ya recording oba nedda bo weringiza bwoti banaye no gama mukama katonda neka tino yewu nyanga abazadde bemugamba bagenda bakuliza abaana kakati olaba omusajja w'emyaka ataano ali ku TikTok nkaga ali ku TikTok ali mu kuzina what do you expect oyo omusajja okugamba abaana nosanga obwana buno obwana bwa second bumuddo bwa senior 3 senior 4 bukoze ka video nosanga omusajja omukulu myaka anana ali mu commenting ha bubo bukomyewo kati abasajja bwe batulwaki tebakwate baana oyo musajja bwati ali mu kuzina ku TikTok what do you expect that man to tell abana be mbu abana bagenda mutya mbu abana bagenda musanga agenda kutuke wakayo gere kyo mugaso nothing omusajja omusanga ali mukola challenges za simanyi za nyimba simanyi za walo na bayimbi bana Uganda besitamanyi by the simanyi na bayimbi bana Uganda bayi Uganda bwa musango oli simanyi akola challenges simanyi za rema simanyi bitye luimba rema baya luimba nani Love commission na lutalo simanyo ba lutalo papa bani simanyo simanyo love commission na simanyo love bichi omusajja yemula some things we take it for granted inainga it sends a very big message muve kubino abantu abedda bebakolanga comedy chovola abantu abedda baba itanga badongo ntiba comedians nga tebaba twalanga serious batola serious neno osanga abasajja simanyi ba abbe mu kibi nono faizo
bambadde obugoye bali mukwemuula bali mu ebibuto bikome befudde abakazi simanyi in the name of simanyi comedians. That is not fun at all. Kakati bwoba munga mwambadde nga abakazi ne mubiteeka ku social media mwe muyinza okulowooza mwe mukoze comedy. Naye people ennaku zino social media etambula nnyo n'okusinga bwe mulowooza. Ate abaana abalenzi okufuuka abaagala okufuuka abakazi bangi nnyo kati. Kati n'oba osanga omwana w'enkya you take it for granted gwe olw'okuba omwana akulabye oyambadde gomesi, omwana akulabye oyambadde ebiteteeyi, naye enkya ajja tandika okwambala egomesi, ajja tandika okwambala ebiteteeyi. Waliwo abamu TikTok ndaba mukuta abaana abalenzi, mubasiiza lipstick, mubakoze enviiri. You take it like that, but n'ebitabo ebitukuvu bikyogerako ne bigamba you will follow, ojja kugoberera abononefu paka ne bwe bayingira mu kituli ky'enswaso ojja kuyingira nabo. That is what the holy book says. But that's how the whole, even if in the Bible, even if in the Quran, that's what it says. Ntabantu kati ennaku zino tugoberera abononefu ne baba bayingidde mu kituli ky'enswaswa tuyingira nabo. Ntoli akola video n'agiposting nga alaga nno musiyazi. Naye naffe ne tukomenti nga ne tugamba mwana ama okikubye ama okoze ki okitegeera simanyi biki omuntu alina eddembe lye wamamu yo follower. Oluva nga mugamba nno mwagala bataata. Temujja kufuna bataata mubaze emyaka emyaka esatu okuva kati. Mujja kunoonya abasajja nga temubalaba. Nga wano ensi yonna baafuuka bakazi. Musajja nga mubiraba bulabika because kati ebisajja tebikya biri awo otunuulira ekisajja kyonna nga kiri nga kikazi. Naye bannaye n'omuntu eyaintroducinga TikTok. N'eddembe lyasukka abakazi bwawanya abasajja eddembe. Abakazi kwegamba ne mudda mu haswa ebisajja ne bibeeraawo nga kisiru tekirowooza na kulowooza kyonna kiri awo obwongo. Banange kiruma when we have nga ffe twali ba head of the family naye kati ennaku zino simanyi we are not even the tails. I think we are the kids of the family because n'abaana abamu babalowooza n'okusinga bataata baabwe. Kiruma ekintu ekyo nkyogerako buli lunaku because eggwanga gye liraga kati. Nze mbabuulira era nze nagamba olunaku bwe lukya kumakya era mwe abakeera ku makya ne munsindikira vidiyo bya TikTok mpulira obusungu because obeera eno ku WhatsApp yo because WhatsApp I choose naye mwogenda okulaba nga omuntu akusindikidde ekividiyo ekyekisajja nga kizina mpulira obusungu n'ogamba oba kati ono muvume ki. Kuzo bibi ebimu ku bintu bye nagamba I will never be. Era olunaku lwenkera ku makya omuzimu ne gunkwata mbu ngenda joininga TikTok nsaba Mukama Katonda ddiba njononese nzita. Anyway, kati mugenda kunyiga because abamu njogedde ku babbammwe abakazi anti abamu baagala nnyo okubeera nga be superior. Kati ayagala nnyo ekisajja ekiri awo nga kiringa kimakeddo akituma gwe gundi genda osangula omwana omusibe pampa nekigenda gwe gundi kati ebyo sanga omusajja nga yaliwo okuguza gulefu ku tinti nga kirevu kukola kirevu n'akuba ebikalu ate nga wamutumye okitegeera batinti nga kirevu n'atinti nga n'akuba ebikalu n'ayambala naye kuba perfume ekiwoowo awo n'atambula awo kazi. Naye ng'omubuuza saati gy'oyambadde ya sente mmeka nga tayina atamanyi nazo. Maama ye yagireese mami idiot. Mami wo wamubuuzizaako eyo saati yagiddawa. Idiot. Omusajja owooza ti mami ye yaleese. Andaweya mami yagireese. Yakitegeera mami. Okimusanga ku bifi by'enkoko bisajja n'obisanga eyo. Mami nno mbasiina mu pocket money. N'ogamba Mukama Katonda lwaki abantu abaafiire ekitezi lwaki totta ebintu nga naye Mukama naye oba ki oba Mukama naye simanyi naye oba oluusi Mukama
webuza nokwebuzo oba kitufu ddala mukama yasindika ebyenena simanyi because ekintu bwe kitu lwaki oba tokitanga kwaddala oli mukama ng'okiraba kiri ku nsi kyonoona abantu lwaki oba tokitta. Let's go in the shop. Kyenjagala okubuuza lwaki njogedde nnyo bingi bwe bityo. Tugenda ku musajja omuntu yandibadde njogeredde nozo dakika nga 11 girimeka okay zimala yes I can time myself to bola bangambye 11 I have knowledge but for basajja abasiga tulinga banna mu nsi yonna mu Uganda oyiza notunoonya nga tuli basatu kati tetukyalabika abasajja obwongo waffe nga bukola nnyo era mulino tukwata bulungi nnyo tuli babeeyi genda kuyomba oyombanga mupeereza sede alais tugenda musheya leero kyenjagala osooka okubuuza how far should someone go mu business ya patana we oba mukazi we oba nti omusajja singa obanga mukazi we ayina business tugeze bbaala sugende nga tugeze eduuka tugeze any kind of business how far do you go in that business nti gwe otuuka omusajja nga gw'ogiddukanya nti tugeze gwe business yo bwebanga onyuka mangu oyina n'obuyinza obugenda nobulwaningako business ya mukazi wo ate gwe omukabo obeera omukazi how far do you go in the business of your husband nti nze bwembanga nina edduuka nga olina obuyinza obujja nawe n'otuula mu dduuka omwo n'olwaninga n'oba kwegamba how far should someone go in the partner's business. Katika mwisho, tina mama ono, mama wabana ndoza. Bali ngaba tano, mwana alimukulu nyo ndoza. Fasi bono ya ngambi alimumiaka aziri plasi. So, yeko kola tata wabana, okuba ntino, azenga, amuba poloti, amuba bichi, amuba, meka tukuluno, asusiza okuba. Sente, ulamu gambi yeko, na anuba kati ayagala kumuta, oba kumusa nyo because of the business. Let's go, abantu bano bali kumpi nyo ndoza. Yeah man, muja kura shop, let's go in the shop right away. Mumanye tina abasajja ennaku zino. Twagala nnyo abakyala abatukolerera. Let's go. Tuzo wagambye bwani amanyabo? Manya gambye bantu kya nabo mayulika oba mukyala mutunzi oba mama topi kachi. Buzibu ki? Obuzibu bwe nnina mbadde kubidde nga saagala nze kumala kujja ng'embeera esajjuse kubanga following ebbanga ddene. Nenkunoonyerezaako ne mmanya nina kuggwe muntu mutuufu nina bba wange n'abaana bataano omukulu wa myaka 26 n'asembayo wa myaka 8 omukulu wa myaka tugende mpola mpola mama tofaayo olina bba wabba yaani amanyage mutunzi Ronald muli bafumbo bampeta jeta muli baka just yakuwa sabuwasa mbeera naye nga nkolanga ku ssomero erimu eno ekakiri nga ngula ploti mu 12 ssomero lye bayitaani Kasule Memorial Kasule Kasule Memorial ng'otuuka ku bilaali ng'okola ngani nali nfumbira baana mmere kuba ebiseera ebya ndooza abazadde tebasasulanga mmere ng'omwana ajja n'akula w'oli n'afuna ekyokulya ng'ofumba obaguza mbaguza nasa kwa vijanga kusume sere yu nengula proti yangi kwa mchale yangu za proti nejemuli kati ya chali wa yangu za proti ya vili mutano kwa na mutano sere yu mtuwala na muetano ngoje gula wa wanuelamu kachiri mutano ni yenye ndero jiteka muma nyago mkwano kwanzi wa amasa wanye mkwano kwanzi wa amasa mbambuza kukero si mama toki njaga ntujikozetea mwagale nseyo nga tukwa gamba umwami mutunzi na mchala we yulita baguze poloti ya we yabana babili nseyo venya ina abana babili ngevera o ngoji mjitaka manya gani mumanya ka finze na ye no agwe no umwami no umwami nga asola nacho gireta sina tegira sina zivu kamasu neche neunyi sizendo zanga wa isemiaka anga kumineta niendo genda mwagali ya wamwene watu waliyo banke yoweka seyagali ya wamwe kachiri abanda mwalimu umwami umukwanu kwa nganda genda gano nige ndaka nige chukata elanga agambe ndaka aneno
emenya wenda gani zetu zineza amuvulako iranga halaga nchichakula wei mituwalu msambu mweta nga ani ajiteka yo mwami niyo yo mwami ajiteka yo sama nga ajisinga yo nga ajisinga yo kupa mungumi bili kwa ye uledi kwa tamuze nsonga nga ani ajistampinga kwa chea mani emenya wei no jia kule ene emenya o ya chea mani yo niranga yiku stampu yudebu nchi nga bajuri zivani abaliwo abaliwo nga angula nga balinga afunga ya kuiye kuliko bajuri zichi ate ate saba soma wanse kasa na soma ibigambe hivyo msajia na ajinjiza yako na ajizayo nesika neko la musosu wa mvudoro kusomero nengule duka mkachiri soko oleke tewamuga tewamubuza nakaba mba nakaba mwagali ya wamu irani yenko maone mga nuchu senda gano yangi tayanyika kuna ninga atala wa mwana watu kezi yanku watana ko ya kati yata ina na soka jia kuwa aa saline irando uzo vamu kama ambiku ide mkulezi katugende mmasu nengula iduka mkachiri muno gari yangi tukula denechu mchu kwa nalinko la mchitongole cha sosi kine java mwleku ikachini nengula iduka kumuvubuka nangkola nyu nanduka likundashi nena iba wange ne nanduka liyachiri ya vina vichakala chakala chakala bintu vya abulijo mwenye sukari vijanjaro nesha malafe mziri wa neiba wange dobi nga mwagala nkwa manji omuti ye nange hava nabacha hali hava to ebobo kwa gale duka ni endi sura wa nezi na mkulima soko leke sute gede nwa vera wachi na nga buwoma na ina neiba wange nga dobi na mkwana na mwagala kati wena vimanya ngani omwami wange na kwa na wenye nini naibu wangu naibu wangu mulungi nyomu kazi alamba nyeze kula kwanze nangu mkuli ya kumbe baina mwami wangu wena vimanya mkazi ya kugamba ngano nyeze kula kogu nawe mkulira yoko nyeze kwa manichi naibu mwogi nola makutimungi ya kasa uluwari ichu kuvuluwari kumba genze kula bao mkutide katika yeta kugamba konga yeta chima nyimbu bao chima nyimbu mulungi nyo nyo nga yeta kugamba kono wae bao mkwano bao ya njagala katingo luku zisinga na basi singa nilawa ndo ozo wa malojo wa luda wa mbifeli chalibi ya mkachiri ndiza muno nga veyo ngera yu na bako kutuka katia chia chaku suza we duka buba ati chayishishi mwakita wateka mumundu ngolo nseke lulu nchayi nchayi na mtu nchayi na abana abu babiri omukwano kwe kusinge vila kati nga omwami omukwano nga tomu buza kumpulira uwoza mukwano kati yore duka ngo isula woti ango gala wono genda notu watunde vintu na gala unga temu ina vintu nga yevera mu yeyeka muzo kutunda na vera u kwe gamba ngazi siti nyana u ovana tia mukazi nize na u sila vida u omwami chia kola nga alitunde duka era sabi fakunga ngenda maso na virala nge duka wa ya nitunda sante dana azituwala era saazi manyana zimanyana kasani sami chimu vuzolu kati mkoze paki nje kuchili mkachili mwemulimu paki nje nene nga sato eva dee mazo mwaka mulamba paki nge nga wajini kani amba na jika kuwa nabudu kati nge umami age ajasolo za lisiti buku kulike yange neyije akula nenge wakate kanyuka exercise buku ala gantu mna kutukola gumu kanane hivili kanane satu kakaga gwali wateka mu ani mupaki nina mu akuma mkati jenga linga ngabo mainti umami wange ya imili demu mulimu woku nga manyana hava ila mweru chembuza mama chenja kilo kubuza umami wotakola aine bajiro katinga yelu wachi afuna diyo vuda atobu vaku bajiro atena jelu wachi avera mbibiyo because mpuli reduka na avera mduka li akamu lukutunda mpuli rasima nina avera mparking yelu wachi avera mbibiyo mkugambi ngulufu kaka ungeza avera mkapa nengezo kutiku kama nga mwenda mparking mkambu inyo ambo gulira tanja galamu nga skari ya mugamba wa amalo kufala senti wa wata zimu parking senti zizi nga ya ino zimu kwa hali ya kubajiro liye
Ningamba andeka wano nze mama tu. Na parking igwaji sasa kwa sasa ekifo. Nze sasa nze nga buli mwezi ampe mitwala abiri. Ate nga maze kweroza muna kuzo mwezi investa pinya tano. Nde ekifo kisasa sente mmekulu. Ekifo sasa mitwala abiri. Kati nga ya kuwale mitwala ekifo. Era nga inga gwafa. Ninga nze simu nyega. Ninga gwabanda ze kagize akole mitwala nsanvu kinana. Omwezi. Mwezi ni kakati njabuka mwezi ugo mkaga nkandi kugenda njitula muli siti bongo nga biyari ala ge waka sibi yebiliyeno ugo mkaga gona na bali ansi nagenda angana nenda bali siti sente zako ze nivazimu kwasa ya sanyi wala na kwate mituwala atano na agamba ni mubuzo mwezi gulu kwa koze sente mmeka nanga kwa koze milioni mune mituwala ana ne muganze nga ndaba senga natandi kukubali nda kuzo mwezi nga kumi paka nga asatu ndaba tukoze milioni emu ne mitwalo mkaga napala apala nye ne muga kati umwezo ujia nza agendo kwa tasi kati gwolo vuta vera mu business izo nga gwokola mirimu chingo uliku vichi elaba nange duzo vana linga kuvichi nga linga kwenye ati olonga nzibuse na maso njagala kuchandika kola business wala sente ene wafe ya kabi nina tuwa nenga yulita antegera ya kwari ndagano yange najichusa ajie ole deko na waso mkazi namba b na mzimbi na makanzi nsula mulumu zisati soko ole kata otongambi yeo bana kati eno ndagano ya ringa ajirina ya jie ole la kebanga liu netu kambo kubalu wafu ni ndagano nga jie ole la kuna amala na azizayo nga si ndagano kune inga jia kuzita kubeli sere hebe mke ya hita inachumandi kune ichi na waso mkazi umulala na waso mkazi umulala na muzimbi la kibaita amaka nienze nsula mungu zisati katigo wachimanya mbwa wasiza wachimanya nashimanya ilo mkazi mumani ilo alikuchalo kuno masulita lodi kuya zimba amaka amakazi nga mamuitani mkazi mamuitani na muga ya Oliver kakati nga eranga ya ulevi yungu nga ya mwaso fisha lenga ya ulevi yungu oba nga ya ulevi yungu ya sulayeni na kubili na sulayeni na kutana kasi atakwe no sigala nga gwe gulwaki lwa sigalo we buya uwe kola ati ndoza nalisira ba kati nange nalisira ba mazima awo osira wa mwazimba wo anti itwa zimba wo rumu zisatu ye na muzindira amaka ye na muzindira amaka amuina mu abana amuina mu abana basatu ekitegeza aludde naye aludde naye kubanga nze omwana wangu wokusatu twamuzalia kuwe no oluberebere aha mwana wangu wokusatu uwe uwulubelebele kati kwa wakitegera otyanga wasizania kubirako amkazi oyo ogendo kumuzingira kuba tuli ku kyalo kimu ni abadevu banga lunali ya mukwani nga abadamu apansiriza nga mumanyera ali ku kyalo kuno nkitanuma ni olwokuba kati akenza ndaga nange nninga azibusa amaaso nengamba yakyusa endagaano yange yatunga edduuka nejebuli kati sama yani jebuli kati nti yagitunga sente mika ate ne parking agiyimiriddemu animba omwezi nkola milioni emu n'emitwalo kinaana abadde nga nimba obusente ne mugobamu ekinkubisiza essimu agamba bajja kunziba ndi bwa mukazi newankubadde ninamu akwata sente ajja ssaawa kumi n'emu nenteekamu wano ku ggombolola omusirikale abakuuma wano ku ddwaliro niyandaga nti ninga bayinza saawa yonna okunziba kati nange akeeri kenkulabidde ebbanga eddene biri nenjagala mbireke mbadde nsaba wonna bungambe ekyokukola nteekemu kujagala baleme kumenya mulimu gwange guno ekitegeeza nga ye asobola okupanga ne bakubba ne banziba nero bane nsobola omuzaamu kwegamba asobola okupanga ne bamu ne bakubbanga ya ekyayagala gwe omuzeemu bwekiri ekyo kyangu nnyo naye nze nyina ebyo njagala okubuuza nga tofuna bana kutuuka awo ekyo ky'omulimu kyangu nnyo kkola naye kyenjagala okubuuza gwe omwami owulira ng'okyamwagala simwagala kakati ndoza amaze n'emyezi ebiri namugamba ze nebaza Katonda ku myaka gyenina ana mu mukaaga siina mwana mulwadde siina bulwadde ku bakwano bange bonna abasabaddemu be mmanyi abalwadde n'abatali balwadde
nemugazi jine miaka sichi ayagala kuba chawelira bana ebyo nate byandi mu mwami w'umaro ngo omusajja azanya party ye party ngene funa sente ne mukazi wa muweche misana ne yekeguru nyolo okuba amayinchi nze yuli tanina sente chawelira bana abana nasiga zabatu wa despise bado tuwe meri tanye ganze yuli takwegamba kasi za jewa mu party kwa gamba zidiyeri nasi za kubajiru ye abana be baso mabamu chara we kebaba goba nenze yita nze manyo mwana ya lwade evimu za kusomu sukuru fizi echechume chinu mani mpuri anga mfudi ni mkowa nilanzi sagala kati amaze banga chinga tajia uwe kati amaze ndu uwezi miezi okupa inatandi kukua tasengi tasula uwo tasula uwo kati eche kuga manu esawa yonaba jenda kubu wachijewa ayogera mu mikwano di ayogera kibao nga gamba tumanyi kuvuga motoka yabadde asobola parking ekinaddako jya kifuna konze kati ndisembuza mukwano parking eyo kati sazanya ajibukanya parking iranza ajibukanya na askari wange gwe nateeka mu okuva ku ntandikwa ani kyentunulidde nti yali asoloozeza akawo sente na kolegana kuna askari huyo koloze nkolegana ye na askari etuka wa askari taina nkolagana na ye oluwe malo kuzibuka kubanze simanyi kuzibuka amaso ati ye tikanya askari nti yangambe ebigambo kuba askari wasaidize wanzampita senga nagamba amulidde mu olukwe ate nga omusajja oline bwaba kubalumuna mu buganga tatatopi omusajja obwo bw'omulaba ayina ebigambo ky'omubuuza kyakuddamu ky'otamubuuza takikugamba tasobola talina nkolagana naye ne wakuba noba akisaba oba ayinza okubaako kyazannya ng'era bwe kityo kati endagaano wagijjayo nagyensonyiwa sijja kwereegana musajja nagenda ku poliisi nagenda ku poliisi nagaana okuyebitanfaaki nina kati wenyinza okujja sente ate tajja kunzija weera akimanyi bwali yagala alijimba ninga sijja kwereegana musajja ebbanga gwe mmaze naye kati kansibe mulimu gwanguno gwe mmayi gwe nfunako miliyoni z'ebbiri miliyoni emu n'emitwalo kinaana kati awaka wo awaka wo w'osula ebiwandiiko biri mu mannya gaani yeyo gye yatwala ebyo bye yatwala kuba nze nsula mu luumu zisatu kati watya nga wakera kumacha nyo zinosana nga bakusenda bagamba nabye tunzeewo kuba banka etwala wetege sotya badde sina bakirowooza bwansonga jukira endagaano teriiwo teriiwo sigirina tomanyi kyenkana ki gye bagibanja bwe kiri yagibeddeko ebbanga lyonna kati tomanya lunaku lukeera kumacya because ne bakera kumacya nga bamuwoninga gwe tomanya okuja okera ku machango laba bawandiseeko ogenda okubuuza nga bakugamba bamubanje bukaddaana kati ate ne asobola n'okikola ng'ayagala kulumya tulu kisoboka asobola n'okikola ng'ayagala kulumya because kati osinzira byoyogedde kiraga mbu omukwano ye guli eri guli owooli omukazi namba bbiri abu wabe oli buli kimwaki mwayinza okujana nga mama topi kino wakakyetaagisa ng'alinga nga nti kino mama topi tukiraba amasannyalaze gaaweddeko ninga yuyisa abaana nabateeka mu kisulo nziyuta sizako masannyalaze ng'abaana tebaliyo oba yagadde ateeka oba teyagala nange nyingiranga musota akugamba ekintu ng'alinga ga nti mama topi kino tukiraba kuwoyina sente niye eri oli buli kimwaki muwa buli omwaki muwa ne mugamba wagule ya poloti n'ogamba yange wagitunda kakati nze ndi kumanyiga ngaate era ogalina ne mbuga nga mwami w'ummalu sala kumugana musajja oyo nomukowa kuba nze nsaba katonda abe mulamu mbeerewo nange tulabe kyebineewunzikira kakati gwowa wamukowa gwe wali okeddeko ku matano omugamba nakukowa ekyo nkimugamba buli gyakimanyi kyaki manyi kiriko kine muganda wagenda okulaba nga sikyali na mugaso siina kyendi ngutuufu nze kyandaga siina kyendi kuba kakiri yonna ekimanyimunabaga muzeyi mutunzi n'azimbira mukyala mutamaka mama topi n'akuleka mu nyumba efaanana kweki ne muganda eyita nnaswala ekyaggwa ne neewumuza nzekka ne nekkakkanya nze nyiri alwa ssente zange na mirembe gyange
nimbuga gendo tule makabu kwani azimbi agama kama nindi genda ndekando ile mchubishimu nenga atavulira naye basajja banna kati noleka omukaza akukatolia akola mirimu ki kali nawo yamugulire ekyalanyi ebiseere byemabega ndo zakikule mitwala nawe nakikulira adaliza budaliza bano baleta ngoye ntiziulize talina programu omwami awerera abaana amuwa emmere yamuzimbira talina kiddako nensaba Katonda kuba mwami wuma tosobola kuddawo n'ogamba omwami gwazaalamu abaana nti afe nene bukye nkya ate oyo asinga n'okubonabona tasobola kumugula bulooka n'agirya nenze yulija nentemedde ebisinga n'omuluma kubanza abaana mbaweera emitwalo kinaana naye tebagobangako omwana wange ku ssomero talirwala ne mugamba omwana mulwadde kuba tasobola mpa emitwalo ebiri dwaliro lyawe lye emitwalo ebiri kati nemmanya ti kulomusalaba nina okwetikka nyake bwandaga nti ayagala ayina wayagala okunyigiriza bansibeke emmotoka y'omuntu oba pii ekyo kijja kunkosa nyikinebakubba n'emmotoka bbiri ne bakusiba kiri ate ne bwaba muntu najja n'atemako number plate ze aba nafuyiza omulimu gwo kugamba okulaga nti nawe tewali security bwe kiri okulaga nawe tewali security ekyogenda okubuula kyetugenda okukola just mbadde nkyakubuuza ku mwami ono ndabe nayenge naye kozi kyoyinza okugala kaagiye najyewaka n'akukola ekikyamu atasobola mwogereziganya bulungi mutwogera temuyina namukoowa sisobola kunyigana kuba abaana mbeewerere emmere njekulya buli kimu nkyekolera sisobola kuteekawo nnyo obukongoze namba bisaba busabi ne mugabeere wa mukazi wo tubeerewo bangi abantu bayawukana n'abantu nze njasigala nga weri saagalawo olukonko kitusange tuyombeze nayombanga biseera biri nga mwagala nemira n'amalusu nga tagagenda nenagamba oba nakolanga byaki ngawulira obujja bwe bukuluma ekitegeeza byendagaano biki biki mukwano gwe gwakusibanga amaaso fanange nga siraba naye kati bikimu ndaba ati terikimumuwe obalinde puresa zamukubako najja wana ku ddwaliro okugombolola lwa mulimu guno nga siraba mwami wuma lwe ebbanga lyonna limazeemu mwaka mulamba nga mpa emitwalo abiri mwaka mulamba muguno omwegw'omwenda kuba nakitandika gwamwenda olowooza naye muntu mutambuze nti nayinza okuziba amaaso nti muntu wabasawosa ebbanga lyomaze naye namugamba byafuluka nze mwami wuma luwonda bira wano teri mukakiri aliyinyira ekyanuma nzeyibuza nambula ankwana mwami wuma lunonda bakonyirira ndi mukazi mulungi tolina wadde akukwana nkutidde yulita mwami wuma lukyanuma neŋŋamba era muvuma nemuga twala eri obulogo bu wagenda okulala nanze mukazi asembayo era akyogera lunye mukazi wange tayenda mwami wuma lunatambula ku basawo nempanika nzeyibuza teri musajja ankwana era abasinga bataata b'abaana bange bannyinaze bwe mbayita nembeera wetuli oba mukunywa oba wuwa netunyumira nze tebankwanangako nemugamba buli kya nenfuna omusajja gwenjagala nandaba bwe nnakula obwerere bwange ne bw'oliraga wasiri mukyawa naye nga ndimusanga wankanga oba nawe anti kati nawe otambulira webamanyi nti noyo mukyala gundi mukyala gundi abasajja baawo era babamanyi noyo oyo mukyala gundi tebasobola kupampalika nkyo kituufu naye oyo omusajja tomukkiriza kuddamu because omuntu ayinza okwekwanya kwanyaawo ayinza n'obutabba n'aleetawo ekintu oba ontegeera omuntu ajjanga yeebuuzisa manyi abantu tuyina ettima omuntu bw'omuziyiza kabeere mukazi wo babbaawo n'alaba nti no tetwagala muntu agenda mu maaso ayinza n'okujjaawo gwe n'olaba mbu azze ng'omuntu ajja okutambulako butambuzi n'okeera ku makya n'ogamba batasuseewo essasi awo mubeeramu abayeekera mubeeramu abantu abalina emmundu ngaagala kulemesa ogenda okulaba nga abaserikale bazzaawo bagebayaza basanzeewo essasi bakututte bononye ekifo buli muntu atya okuleetawo emmotoka atya okuleetawo piki because basasamazzaawo kati oyina okubeera omwegendeza n'ekyokubiri oyina okumanya mutaata w'abaana tomuyisa bubi bwaba bwaba oyifunyeyo akasente omuwaako mbadde saagala nnyo nabikola bwenkugazandiddeko nze siziryange ekyo mbadde saagala nnyo kiteeka bwenkuba mbeerera abaana mujja waalina omuwaako ku kasente naye na ye kuba kuzirya ye baamuzimbira naye anzimbidde oyo mujja mwali musinganyeekoko ne mwogereziganya mwembi twasinkanakoko mu kufa kwa muganda we nga tugenze e Masaka
kuba feza abaliyo bakole emirimu ninga ali ku kitelevu ku kyalo ekimu mpita wakole nenze simunyeka ate oli owaddobi ye yamuleka oba yakuntira woyo yali ndi amwagala bwagazi kati abaana baba labadde abaani abange ali ku kyalo bayita baba bajja ku mulimu gyenkolera abaana bakyamawo ne bamubuuza abalala lwakuba nti bali bweru abasatu nebe nina ababiri be abato we bali bagendawo ku mulimu wakolera sokoleke owomukyalo oyo era biku weyazimba wali kumpi n'owuwo ene tuli ku kyalo kimu tuli ku kyalo kimu wempita nga ntwala abaana ku ssomero n'amala emyezi ebiri nga tajja wuwo kati yakuwa nsonga ky'okutambula okuvaawo kyembuuza mwayomba yagamba anobye kiki alabika ku nsonga zino yasonyiwala kuba buli weyajjanga nsanga mu parking z'okubala sente zimuggyako nawudde ne puleesa zaamukuba naamira ne ku ddagala ndowooza omulowooza omungi guli abadde ayingiza buli lunaku oba 5,000 okulaba nga tezifuna nga nange kwegamba nga agamba nina abampadde amagezi kumbe mukama oba oli awo yanzibudde amaaso sookoleke puleesa zaamukuba naamira eddagala alina ku puleesa mbu zaamukuba ndowooza ebirowoozo puleesa oba alina puleesa kati oba zaali zakiseera nze naawe kansuubire nti wonawo teyeewolerangawo okwoba kugambanga ekintu kyonna wano ku mulimu parking ku mulimu wano ndi wano ku ttaka lya Kabaka kugombolola e Kakirye buli muntu kuba ninako akayumba nakazi buli muntu buno obuyumba obuli kugoba ne bw'oliba oyiseewokko buli muntu alina akayumba yateekangamu ssente kuba nze okwange nawe 5,000 buli mwezi mpa 2,500 naye nawaya bulinga sibusuulu ndowooza kuba twawo 5,000,000 ne tukola tusooka tumalayo 5,000,000 nze bampa emyaka oba gyali ebiri n'okusoba then kati buli mwezi nsasula 2,500 kati nga bagamba liizi ya bbanga ki ate biriiko liizi ndowooza ono omwami wa Kabaka ayinza okuba nze bwe mba ntunula alabika ye ya liizi ng'ekifo kino oba abalina bwe baakikolamu kati watyanga bakera ku makya nti kyendyo kyo ino kimanyi watyanga bakera ku makya ne babaguba obugubi nga temwetegese kikyanku kuba buli muntu yazimba ayina ebiwandiiko ebyogera ku lumu gy'alinako anti ebiwandiiko tebiraga ddiba bbanga kiri oyina okubeerawo ebiwandiiko tebirina bbanga batulaga nti ffe nannyini kuba ffe twezimbira naye okuggyako ng'otwasasudde ssente ezo ze twategeeregana awo batwala obuvunaanyizibwa okuggyako ekifo ekyo ne bakiwa omulala omusajja ala ne bw'aba avuddewo era yagamba mbakoledde amateeka gano ne bwe ndiba nfudde ne bwe ndiba nfuddeyo buli kiisi alinako luumu kuno ebyo ebiwandiiko bigenda bbayamba ku mulisinziira buli lwasasula bakuwa lisiiti buli lwabasasula ngenda mu bbanka ne nsasula ne nzijja wano owa musajja wa Kabaka n'ampa lisiiti kati ebbanga omwami lye yamalamu mu parkingi omwo ani yagendanga okusasula ye oba gwe nze kennyini nze yasasulira kansuubira talinayo risiiti ziri mu mannya ge nkugambye ebiseera ebina nakatandika ng'agamba singa afuna ekiwandiiko singa byalaba ewaka ebyedduuka kuba biraba bako ekifaananyi kyange buli kimu kiri mu ebyekifo ebyekifo ekyawe ky'okugombolola kati nga nawana agasinga afuna ebiwandiiko ebimulaga nti yenannyini parkingi eno oba olyawo nga takimanyi nti nze mbirina baabimpa kuba nze nagenda wa musajja wa Kabaka nga mmanyi era yatukana nga maama muliko omusajja omuwadde ekifo abakazi nga mulina okwagala buli muntu yenna agaba parkingi yo ninga oba yimbitande kuki nolwo nenzibuka n'amaaso naye nga yeye ayagala afuna ebiwandiiko byawa anziba amaaso nga bwe yatwala endagaano yange bwe yatunda edduuka lyange era naga gyandiweze ng'emyaka ebiri nga sirina luyingo lusobola kuyimirira nti wano nvunaanyizibwa emyaka ebiri wandibadde nga ogenda okutuuka nga buli muntu akugamba va mu kifo ky'omusajja bulijjo tulabawo omusajja bulijjo kifo kya musajja wekiri omwami kifo kya mwami ogenda otuukawo nga n'abakozi yabakyusa wekiri nga kwegamba nga toyina nawe otandikira muntu kuwozesa mbu kikyo tegeera nga yayogera dda omwami ye mumaze naye ebbanga ki mpozi naye emyaka 2-5 emyaka 2-5 bwe mba mwinamu omwana ow'emyaka 2-7 niye okubeera ddala naye mmaze naye emyaka 2-5
tegeza mwami mukulu kiche kicha mutambuza tambuza bwe kiche kimufulate obuyayi babwa kivubuka ate ye muntu ekitizo okunyuma bingi mbadde ne bawa wangoyo nyeta soba gati mutule ku meza wali tukole kimama tofi ne nga zirisha ninga bwe yaloga ne bwe mba neoze sente mu banka akimanyi ne bwe mba ngenda kugula ploti ne bwe mba ngenda kubizimu kyonna kyenkola obanga yankola kitina kenerekeramu n'omanyi okubuulira omuntu naye nga yetasa nakugamba nti mpa kino naye nga bwomubuulira owulira nga saagala kukola kintu nga takimanyi oba yeyo gwe wasookerako okwagala nga love ye yakuziba amaaso nga naye yakukwatamu wali manya abasajja nabo bazibu abasajja bwalaba omukazi alina emikisa kozi omukazi naye omusajja atambula ne bamugamba obugagga bwo buli mwoyo omukyala mwekwate ne bwoba olina gy'olaze kati mwami womanzi asobola kudda mabega kubanze mbadde nkufollowinga nnyo nkaabira ku pulogulaamu naye mwami womala onkaaba nze nkaaba ye byokola nga ndaba mu butuufu nina kukaaba ne weebala oyambye abantu amiina banange mukama akuwangaze nsanyisa okukuba essimu nenkonja nze nadde simanyi kubinoonyereza nakubidde muwala wange ali e Dubai ne mugamba ono omwami kwentera okulaba ku TikTok nangati maama aa genda ku YouTube teeka maama nyaweegati nabimpeereza naye okumala yabimpeereza kituke wiiki satu nze sikyali ku TikTok pulogulaamu zo mulyo gwe gunsalako webale okulaba maama obadde ogamba naye okay ndoza mutegedde ensonga lwaki natandise n'okuyomba nti na abasajja nti abakazi mumanyiza nnyo abasajja nti omusajja agenda n'akoleki nobeera notandika okitegeera that's why natandise n'okuyomba notandika simanyi nina okolerera abaana bange wazadde abaana bataano omusajja omuzaddemu abaana bataano the first born wa myaka abiri omusajja mu myaka abiri akola naye tafunangako bwongo bugula poloti naye gwe buli lunaku n'okola n'obeera nga gwoleeta emme kati oyo omusajja aba akukola ki kutuyanirako lwaki mwagala nnyo okwegaddanga gwe lwaki mulowooza nti n'okwegaddanga kyekikulu munanga omusajja wange olwokuba twegaddanga okwegaddanga kukunyumira you are still in your 20s 30s ne bwona atuuka mu myaka ana ataano ng'abaana bo oba ojja kuba ng'olaba ng'okwegaddanga si kya mugaso nga wejjusa olunaku naye n'obeera n'omusajja wamusanga talina poloti omaze emyaka kumi talina poloti omaze emyaka abiri naye talina poloti naye ng'anyunyunta ggwe naye n'osigala nga I love you so much kugana my country tugenda tandikira ato omulundi oguddako nga tuwulira ku saidi ya taata ye agamba atya lwaki eyingiza mu bizinesi ya maama but for now I love you so much and I sign out kwaherini. We meet another day.